Osibye otya n'omukwano gwange gwe eyekumite ku PROJOURN Media TV. Webale nnyo. Webalire ddala ate gwe atanaba ku subscribing eyakatweyungako mukwano gwange nkusabye. Okikole mu bwangu nnyo tusobole okutusaka mawulire gaffe agabeera agakagwawo. Mikwano gyange mawulire genze nago akawungeezi k'olunakulwaleero. Njagala okutegeeza nti Dr. Kizza Besigye ko ne Bobi Wine bagambye ebintu byonna ebigenda maaso ebisasulatinga ku social media nti bagenda kulabika nti beekalakaasa wiiki ejja byonna byonna bavuddeyo ne bagamba nti babasibako bya bwereere. Mikwano gyange we manga nkwisizayo katono nkugambye emabega awo ne nkutegeeza nti Fred Enanga yavuddeyo n'ategeeza nti bayina abantu basuspectinga be basibye ekasese mu kiseera kino ababadde bateekateeka olukwe lw'okwekalakaasa. Ate era navaayo n'agamba nti Dr. Kizza Besigye ne Kyagulanyi ssentamu beeteeseteese okulabika nti beekalakaasa mandeja era n'agamba nti omuntu yenna anagezaako okwekalakaasa oba okwagala okuggyako gavumenti eno wakukiraba era n'agenda maaso n'agamba byonna ebyaliwo omwaka oguwedde November 2020 baabiraba n'olw'ensonga eyo bagenda kulabika nti bakurashinga bakuba buli omu asobola okubeera nti yeeteeka mu mbeera ey'okwekalakaasa. Mikwano gyange bano bo bavuddeyo ne bagamba nedda ffe twagala ddembe lyaffe, ffe twagala ddembe, twagala bwenkanywa mu ggwanga lyaffe, twagala Allan Ssewanyana ne omubaka Ssegirinya Mohammad bafune obwenkanya. Ffe tetulina kye twagala wabula kye twagala kimu, abantu bano babiri okulabika nti bafune obwenkanya basobole okubeera nti baweebwa ne bbayiri basobole n'okufuna obujjanjabi. Nabategeeza nti munnange ffe tetubeeremu era ffe tetulina kye tumanyi naye ffe tetwagala kulabika nti tulwanirira omuntu wa wansi. Mikwano gyange nabagambye wano wennyininyini ku PROJOURN Media TV wagenda okusanga mawulire amalungi ko nago aga entertainment ssaako naga sports ku PROJOURN Media .com gy'osobola ogasanga ku webusayiti yaffe. Gweno nawe eyekumidde Dubai, eyekumidde kate Saudi Arabia, ng'owuliriza eddoboozi lino mukwano gwange nkutumira era nkugamba nti genda maaso n'okulabika nti okola oyiye ekyokulya ate gwe omwana omuwala oli wa tabu nnyo, oli wa kitalo nnyo, weemale kulabika nti nawe obako ky'okola osobole okulabika nti olina ky'oleeta ku meeza. Mikwano gyange abalungi, amawulire agakwatagana ku nsonga eno nja kubanga kutuusaako mu bwangu ddala. Tovaawo ate tonyiga kapeesako, osobola okubaako n'engeri gy'okomentinga, osobola okubaako n'engeri gy'otesa mu bwetawaze mu kwagala okungi mukwano gwaffe, kubanga waffe tukwagala nnyo, twesiima nnyo okulabika nti tukuweereza. Weebale nnyo okwekumira ku televizoni yaffe ennungi, weebale nnyo okwekumira ku televizoni yaffe eno enganzi. Mukwano gwange gwe atasobola yadde n'okulabika nti olina ky'ogezaako okulabika nti okola, beerako n'ekyoyiya, beerako n'ekyeweekwasa ogambe nti kankole kino obulamu butambule. Mikwano gyange eyo embeera eri mu Uganda eyimiriddewo kati nga we mbategezeza emabega awo, ne mbategeeza nti ye Dr. Kizza Besigye ne mune Bobi Wine bavudde ne bagamba bwe tebabimanyiiko wabula bwe kyebeetaaga wabeerewo obwenkanya, wabeerewo eddembe ly'omuntu, omuntu alina eddembe lye okulabika nti afuna obujjanjabi awantu wonna weyagalira. Omubaka waffe Ssegirinya Mohammad mulwadde balabika okulabika nti bamufulumyako ebweru agenda afuna obujjanjabi obusingako obwo bwafuna ano mu ggwanga lyattu Uganda. Bo kye baagala tebaagala kola lutalo wabula bo kye baagala baagala dialogue. Mukwano gwange weebale nnyo okumpuliriza, kankomawo katono nnyo, tovaawo.